Olwaleero njagala tukoleko ku reviews zaffe eza Climax Season 2 ate munnange nga bwetetegekera Season 3 kubanga sawa yonna munnange erimu kubanga efumbibwa erimu kuteekebwateekebwa era nga sawa yonna egenda kuba nga munnange ebituusibwako. Njagala twogere ku mukyala Jocelyn ono engeri munnange gy'abadde nga ayisaamu abakozi be. Tusokere ku mukozi Sharon engeri gye yamuyisangamu. Sharon yali mukozi mulungi mu maka ga Jocelyn ng'akola emirimu gye ekyokubiri ng'afa munnange ne ku bimukwatako ng'alabirira n'omwana bulungi. Naye Jocelyn munnange yalinga tayagala kumanya ye wafuna ebimunyeezeza obusungu bwonna munnange abeera abumalira ku mukozi naye nga tetwerabira. Babosi bonna oba ne Jocelyn ye kennyini obulamu bwe munnange bubeera buli mu ngalo za mukozi n'ekyokubiri n'obulamu bw'omwana we ye kennyini abeera tabutunuulidde risiki gy'abeera munnange abutadde mu nze mmanyi bulungi bw'oba okozesa omukozi ng'era omuyisa bulungi nga buli kimu munnange okimukolera tomutwala ng'omwana wo munnange aba agenda kukukolera n'omutima gumu. Naye omukyala ono Jocelyn ye abadde nga munnange teyeetaaga kumanya ng'alabira ddala omukozi talina amuusa, omukozi talina magezi, omukozi kiryawo kisassalala oba tekitegeerekeka munnange ye bw'atyo w'abadde ye atwala ebintu bye. Naye n'atamanya nti osobola okuyisa abakozi bonna nga w'oyagala naye olunaku ne luba lumu weeruke Katonda n'akuleetera omukozi asobola okukola ekikyamu. Eyiza n'okukola omwana w'ekikyamu reason being obulamu bw'abakama baabwe bubeera mu mikono gya mukozi kubanga buli woyisa obulungi omukozi tasobola kukola kintu kibi. Twalaba Jocelyn engeri gye yafulumyamu Sharon, engeri gye yagoba Sharon nga mwana tuyinza okugamba kyonziira ate nga munnange talina kyakoze kyonna naye nga tonnaba kukola bintu bino byonna mu nsi muno tunula mwogambe watya nga yenze weeteekeko mu position y'omuntu watya nga nze gwe bafulumya bati ng'omuntu atategeerekeka nga tonnaba kulowooza kukola kintu kyonna munnange weekube mu ttooki kubanga awo w'oli naawe essaawa yonna obeera osobola okuwanuka novaawo. Ani yali amanyi nti Jocelyn engeri gye yafulumyangamu abakozi bw'ati naye munnange gye basobola okuba nga bamufulumya amaka ng'atalina makulu omuntu mutwale bulungi mugobe bulungi naye nga n'omuntu talina kyakoze munnange n'omugoba bugobi aba babose munnange muba mulimba. Jocelyn yagenda n'asuba omukozi Sharon bw'atyo n'aleeta Ttendo. Ono ye Ttendo yalinga mulumi omukwe nga ye asaba Jocelyn ebintu munnange giri yali tayagala mu maka ge eby'okubanga mwana tubasabiramu kubanga akimanyi omwana ono ebiseera ebisinga ebintu byasabanga nga bibeera munnaaye bimukoona era n'oyo Ttendo yamutwala kaguddeyo ate nno nga ye kyo ekimugobya ku olwo mukwano gwe Julie bwe yajja n'alyoka agoba omukozi naye ng'omukozi si ye yayita Julie n'amugamba nti jangu mugana amaka nno. Julie munnange ye yajja era najja n'amubuuza bulungi anti Julie azze muggulire n'amugamba muggulire ate olwava awo munnange n'abeera ng'amugoba bugobi so baboosa abamu mwetereezemu ate ne twalaba n'engeri Jocelyn gye yayisaamu Ttendo ng'amufulumya yamusika okuviira ddala ku madaala eri katono munnange abeerenga ng'amusuula naye ng'ebyo byonna tonnaba kubikola watya ndi mukusikansika omwana w'abandi waati n'ava ku madaala n'agwa n'afa obulamu bwo Jocelyn oba ogenda kugenda mu kkomera okitegeera ebyo byonna munnange mukyala mugagga ebyo teyabitunuuliranga eyiza okugenda mu kkomera oba okuleetera bbaawe obuzibu naye nga mwegenderezanga nnyo naddala babboosi abakozi be muba muleese waka mubayise bulungi kubanga Ttendo ono oba Sharon oba Dina baali basobola okuba nga mwanattu bakola Jocelyn ekikyamu oba n'okumuwa obutwa oba n'okuwa Chris obutwa mulaba abakozi ebiseera ebisinga abayokya abaana b'abakama baabwe ekyo sikisapootinga era sikyagala oliwo owulira omukooyo munnange kwate ekkubo ogende naye oyo bboosi ebiseera ebisinga baba bayina emitima emibi n'ogenda ne weggyako abantu abalungi Katonda n'akusuulako yagenda okukukola ekintu ekitajja munnaaye kukuva ku mutima. Jocelyn yayisa Sharon bubi
The same time unagoba tendo na yate munange na leta dina. Ono ye dina atei gwebaliba muletede nga ye jide kumishoni ya kubanga mwana tu ayagala Douglas. Echo no munange te yakimanya. Tosobola kugoba bonna bakozi n'olowooza nti mwabo bono leta. Muyite muyinza kuba muntu mubi. Kakati Douglas abakubanga atengu katenduka. Olowooza te yandi yagadde dina. Era thank God Douglas yali muntu munnange atalabankana. Naye ziba kusanga bana abasajja abalabankana munnange Douglas yandibadde ayagalwa omukozi oba omukozi yandibadde ayagala Douglas. So Jocelyn nze nganze kano ka advice kankagende eri bonna ba bossi abakozesa abakozi. Naddala abakozi b'awaka omukozi w'ewaka muyise bulungi mwagale nga weeyagala kubanga omwana oyo w'omuyise bulungi. Kitegeeza agenda kukolera emirimu gyo bulungi n'omwana wa mulabirire bulungi na buli kimu kyonna abeere nga akirabirira bulungi. Ekyokubiri, n'omusajja w'awaka ne waba amugambyeko agamba anti ampisa bulungi, lwaki mba mu betrayinga, mba lwaki mwagalira omusajja. Ako nno kalowoozo kange kagende eri bonna bamadaamu w'awaka. Ekyokubiri, Jocelyn kye yakola okugoba ttendo nga okugoba ddina nga tamusasudde ssente ze, ekintu ekyo kyali kiri feya. Jocelyn we yali nga alina okugoba ddina ono yali alina okukwata omusaala gwe munnange n'agumuwa olw'ensonga yali agukoleredde. Kakati ggwe obeera tutunuulidde bikolimo bya muntu by'ogenda kugenda nabyo n'amaziga g'omuntu oyo. Naawo Jocelyn we yali alina okuba ng'akwata ssente za ddina munnange n'azimuwa, ddina n'akwata ekkubo n'agenda mu mirembe. Naye omuntu oyo buli wagenda ng'akufulima n'agamba kale nakolera madaamu naye n'agaana okunsasula naye ajja kuba alaba oba abaana be baliraba. Mwana tu olwo olulimi newe buli badde luba luyina okukugenderako eiza okuba nga lugendera ku mwana wo oba okugendera kumuzzukulu. So omukozi yenna w'oba omukooye ng'omugobye ate mugobe mu bulungi. N'ekyokubiri, musasule ssente ze. N'ekirala w'oba osobola muweeyo ka advance kubanga obadde te like abadde teyeetegese okuba nga mwana tu omugoba ne yeeyongerayo naye nga baagalwa balungi mbaagala nnyo ate n'abasubscribinga olinda subscribinga era nga mubeere bulungi.